Nzizeeko mu kakiiko aka Legal and Parliamentary Affairs Committee. Nasooka kwemulugunya kubanga ekiteeso kino kyasooka okuteekebwayo mu Parliament, kyetuyita first reading, nga 1 October. Enkeera nga 2 October olweggulo nenfuna ebbaluwa okuva mu kakiiko nga bampita okujja enkeera nga 3. Neŋŋamba, kiki kyono speed w'ekika kino, bafaaki nnyo, emergency kyeriwo? So chairperson w'akakiiko ne muwandiikira ne mugamba, "Ssebo, okusookera ddala muleke tukola ku ambush, ompise leero olweggulo, nzije enkya ku makya. First reading yabaddewo ggulo." Nga mubuuza kiki exactly ekibapyawo, ebbugumu lyaki nnyo, ng'ate balina n'amateeka amalala ge batannakwasaganya. Anyway, so ne mbagamba sijja kusobola kubeerawo olunaku olwo baali banjagala, nga ndaba nedda, si kya bwenkanya. Ne bakkiriza ne nzija olunaku olwaleero nga wayiseewo ebbanga okwetegeka obulungi. Etteeka munnaffe Honorable Lumu lyaleeta, okusookera ddala lyatembeeta. Okusookera ddala yagamba nti alireeta ku lw'obulungi bwa opposition, naye neebuuziza era ne mu kakiiko yakyalira ebibiina by'opposition ebyenjawulo ng'ababuuza ku tteeka lino lyatembeeta lyayagala okuleeta. Bonna ne bamugamba etteeka libi fu bwefuufululu, naye ate yalemerako. Kakati ne twebuuza, abantu b'ogamba nti booleetera etteeka baligaanye, baligobye, obeera kino okikubiraani? Tekitegeerekeka. Era ebirala byembuuziza mu kakiiko nti bwe muba mugamba nti leader of opposition akubibweko akalulu, oba oli awo tekyalibadde na kibi nti ne chief opposition naye akubibweko akalulu. Oba oli awo tekyalibadde kibi. Lwaki mwagala kikolebwe ku leader of opposition yekka? Kubanga mu parliament tulina sides bbiri: tulina side ekulemberwa leader of opposition ne side ekulemberwa leader of government business. Leader of government business tebamukubako kalulu, government chief whip tebamukubako kalulu, ba cabinet minister aba gavumenti tebabakubako kalulu, ba committee chairpersons, kubanga NRM side ekulembera committees 24, ffe tukulembera nnya zokka, bali nabo tebabakubaako kalulu. Kaakati kikyoba otegeeza ekyo kireetedde abantu okulowooza nti bano abantu batargetinga Ssennyonyi ng'omuntu, kubanga lwaki bali bo sigala nga bwe kiri tebakubibwako kalulu, naye ate oyagala side eno ekubibweko akalulu? Kwegamba kireeta ebibuuzo bingi, era olabira ddala nga balina kye bagezaako okukwasaganya ekitategeerekeka. Naye komiti nga bwe njigambye nti katusuubire banaawuliriza endowooza z'abantu be beebuuzizzaako, kubanga kino komiti kyekola okuyita stakeholders ab'enjawulo okubeebuuzaako tekirina kuba just formality, kubawuliriza. Era benzize ndaba nga boogera bonna nga bagamba nti lino etteeka si lituufu." N'aba NRM nabalabye olunaku lw'eggulo, era nabo ne bagamba nti etteeka lino ligenda tandika nga 2026." Ne bagamba, nawulidde looya waabwe Counsel Barata n'abalala babaddewo nga bagamba nti 2026 NRM naye bwenaabeera mu opposition, nabo nga balaba nti essaawa yonna ekintu kiyinza okugira. Kati nabo ne batyamuko ne bagaa nti ebintu bisigale nga bwe biri." Ekyo kikulaga nti kiba kikyamu bw'okola etteeka ng'olikola olina omuntu gw'otargetinga ng'omuntu, kubanga oyinza okutargetinga abaliwo kaakano, enkeera n'obeera nga gw'oli mu opposition. Twabiraba, Owekitiibwa Amama Mbabazi yali ku Public Order Management Act, ye kennyini yasooka okulumiwa etteeka lino. Ba Grace Ibingira, detention without trial, ye kennyini gwe lyakwata. So kati kikulu ne tulowooza ne tufumiitiriza ku bintu bino. Oyinza okuba nga Ssennyonyi tomwagala kubanga abuuza ebibuuzo bingi, alemerako ku nsonga ez'enjawulo, sente y'omuwa omusolo wano mu palamenti, bitongole bya gavumenti ebyenjawulo, nakinaalemerako, nogamba, "Naye Ssennyonyi ono atusumbuwa nnyo, katulabe engeri gye tumukyankalanyamuko." Nze sigenda kubeera leader of opposition lubeerera, sina kyenjagala, sina bwe kirina okubeera. Tukula okulaba nti tuyingira obuyinza. Kati oli ayinza okulowooza nti ntargetinga Ssennyonyi, n'omutargetinga, enkya n'obeera nga bw'abadde amutargetinga gw'oli mu kifo kye yali alimu, ate nga ye ali side eri. Embeera obuno gikwasaganya otya eyo?